Omulabu waffe owa Soti TV wasize bulungi bwakedde webale nnyo webalira ddala kubeera naffe twasalawo tukutambuze otegeere bulungi nnyo nti oli sure okuva wakaawo ogenda okola ebyokola ate era obe sure nti ojja kukomawo ng'oli safe oba nga oli mulamu. Nolwekyo olwaleero tuzzeeko nate eggulo twabadde twogera kubonero buwoni nga twakugamba tujja genda nga tukugirayo then ng'ate bwe tuleeta n'ebirala ebikuyamba mu nvugayo eya bulijjo. Olwaleero tuzze mu gurupu eno eya order nga bwe twakugamba nti order oteekwa okikola oba toteekwa kikola singa olaba layini esazeemu. Munange nno tuzze n'akabonero kano akolabamu ekidduka ate ne pikipiki n'ogirabamu. Ekidduka okiraba ne pikipiki ogiraba ate olabamu akasitale. Mu bubonero buno obwa order singa olaba akasitale akali perpendicular bwe kati kaba kakugamba nti ekyo tokikolerawo awo wennyini toteekwa kukikola. Nolwekyo bw'olaba ebidduka ebibiri nga wansi motoka waggulu piki wakugamba nti awo wennyini w'otuuse wadde olaba nti kkubo lyeyongerayo togenda mu maaso kubanga tewakkirizibwawo mmotoka wadde pikipiki. So ebidduka byonna tebikkirizibwa ate senga n'akagaali kaali kabeerawo banako bandikagaanye. N'olwekyo kitegeeza nti awo toyingizaawo era pikipiki n'emmotoka n'eggaali tebikkirizibwa kuyitawo. N'olwekyo senga olaba akabonero kano n'okalaba nga w'ogenda okuyingira kali mita tukateeka mita 5 n'ojja ng'okalaba bulungi kwata kubo ddala obodde ku lefuti teweeyongerayo maaso kubanga oyinza okuba otuuse mu kifo ekiri sensitive tuyinza okuba nga otuuse bulungi nnyo amaka g'omukulembeze w'eggwanga oba ambasada oba ekifo omuntu yenna ekifo ekikulu oba ebintu ebiri sensitive oba wonna nga balina kye bakolerawo naye ng'ekikulu kiri nti tewali kidduka kyonna kikkirizibwa kuyitaawo. Kyova olaba nga tukuteerawo emmotoka ate ne pikipiki nga biri presenting ebidduka biri ebirala byonna. N'olwekyo bw'olaba akabonero ako gezaako okumanya nti bakugaanye okweyongerayo n'ekidduka kyo kipaakinge wali then osobole okuba nga ogenda n'ebigere oba okola nga abakuumi oba nga endagiriro yonna endala eriwo oba omuntu aliwo mu kifo ekyo kyakugamba. Senga ogezaako okuwaliza n'ogenda mu maaso eyo ojja kusanga emisanvu ate obe nga osasula oba ogwa mu bintu by'otaasobole. Yes, bwatyo Muzeeyi Wilson Tamale ate bwafundikidde wiiki yaffe olwaleero ng'atuwa obubaka obwo obw'enjawulo gwe wenna alina ekidduka oyinza kutambula otya oyinza kukivuga otya okwewala obubenje. Goberera bubonero bw'oku nguudo ng'ovuga ojja kulowooza nti munno akalaba ate nga nawe tokalaba ate muve mukole obubenje. Mpolampola tugenda kutambula tunulire mpolampola ensonga ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Olunaku olwajjo minisitule yatuwaddeko ka snapshot mpolampola oba ka synopsis mpolampola ku bigenda maaso mu nteekateeka ey'okugema bannayuganda. Olwatusuubira nti olwaleero bagenda tubuulira enteekateeka eyabaddewo olunaku olwajjo. Ministry Interministerial Committee yatudde okwongera okusala entotto n'okuwabula president ku ngeri gye bayinza okuba nga baggulamu amasomero era nga yembeera ekyaliwo wakati mu ndwadde oba mu kirwadde ekya COVID-19 n'okugoberera ebiragiro ate ekirina okuba nga kimalawo ensonga yonna kyekyokuba nti balina kusooka kugema abasomesa. Abasomesa balina okuba nga bagemwa bali 55,000 naye wetwogerera bakagemako abasomesa nga 22,000 23 abafunye ejjaabu esooka ate nga bamazeeyo balinga 8,000. So embeera ekyali nzibu nnyo naye ng'olunaku olwajjo nga begambye nti abakulu baatudde okusala entotto n'okuwabula kubanga baagala reopening eno etandikire ku matendekero aga waggulu oba oliawo egende nga eslopinga mpolampola apaka ku bannaffe aba primary mulimu emyaka emimpi ennyo egijja okutwala akaseera akazibu ennyo ate okuddayo ku masomero. Twogera ku nsonga ey'okugema bannayuganda nga yekki obanga kyekisumuzo ekisigadde okuggula ebintu ebisigadde ebikyali ebisibe. Bwe twogera waliwo ensonga oba twakafuna eddagala erya COVID-19 jabs ezituweereddwa obuweebwa ndowooza ezo obukadde nga 2,700 sofa zetwakafuna okuva mu mwezi ogwa March omwezi ogwokusatu
enteekateeka eno yatongozebwa byebika by'eddagala ebyo bisatu bye tulina ebigenda maaso okubanga bikozesebwa ku bannayuganda. Tunayo Sinovac, tunayo AstraZeneca, ate tunayo n'eddagala eddala erya Moderna. Lino eggwanga erya America lyasembayo kubanga lituwa doses emitwalo nga 67 lyasembayo kubanga lituweebwa, naye nga uptake era ekyali ntono. Batugambye nti waliwo ensonga ez'enjawulo eziremesezza enteekateeka y'okugema. Lwaki okugema kukyali kutono nnyo? Nawunza obbeera eyo neweebuuza nti lwaki okugema tekutambula bulungi. Abamu bagenda mu centers ez'enjawulo ng'ogenze kugema naye n'otuuka ne bagamba nti either eddagala teririiwo oba terinajja oba lyaweddewo oba basuubira busuubizi kubeera nga balifuna. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku tterekero ly'eddagala mu ggwanga ekya NMS kyo kigamba nti bwe kiba kidispatchinze kasita basimbula eddagala lino okubanga ligenda terigenda mu malwaliro, ligenda mu centers ezo ezirina okubeera nga zigema abantu. Naye poor coordination oba oliawo eriwo yeyinza okubanga ereesewo embeera enzibu omukadde kano okuba nti abantu okugema kutambula mpola era kutambudde kasoobo. Waliwo ebitundu ebimu nga bwe nkugambye nti bw'ogenda mu bitundu ebya Eastern Butalejja erina ebizibu ebyayo, Eastern balina ebizibu ebyabwe. Abasomesa bonna okubanga bagema yenteekateeka eriwo okubanga amasomero gaggulawo, naye abasomesa bo batugamba nti bwe bagenda mu centers zino olw'okubanga waliwo ebyasooka okubanga biyitingana side effects. Nadde njogera n'omukulu Filbert n'atugamba nti side effects ez'eddagala lino zesinza okulabika nti ziremesezza abasomesa okugenda okufuna jaabu eno. Bo bagamba nti ministry y'ebyobulamu evunaanyizibwa okubanga ebagema tekoze kimala, ate ne ministry nayo erumiriza nti abasomesa nabo tebakoze kimala. Eddagala weeriri naye mbwe abamu baganya okubanga bagendayo. Twalondoola okugema mu Kampala enteekateeka bwe yatandika nga batandise okugema abasomesa Sinovac, eddagala ery'Abachina eryatuweebwa eggwanga erya China mu kutandika okugema abasomesa. Bo baali balina ensonga ezaabwe ez'enjawulo. Baakeeranga mu centers zino ezigema essaawa 12 naye nga batandika okugema bajja essaawa 3 naga tuleeseeyo doses 78 ne bagamba tugenda kugema abantu 100 bokka bokka, 10 olugwayo nga muddayo. Kati waliwo counter accusation ezigenda maaso, ono alumiriza oli n'ono alumiriza oli, naye ng'ensonga yonna erina kubanga eggwa nga abasomesa bagemeddwa. So abaana bakyali waka, tetumanyi bbanga ki, tetumanyi kye bakaanyizaako olunaku olwajjo, naye nga kikolaga nti kubanga proposal eyasoose okubanga eyisibwa bannaffe aba tertiary institutions oba amatendekero aga waggulu baproposinga kubeera nga gaggulawo omwezi ogwa November. Kitegeeza n'omwezi ogujja ogwa October abaana bakyali waka, tetumanyi bbanga ki, nga bwe gambye nti baatudde olunaku olwajjo okwongera okusala entotto n'okumalawo obumulumu obulimu, then bave maaso batuwe alipoota ne program entuufu. Naye nga mu bye bakkaanyaako okusooka bagamba nti amasomero oba ne banaaba baguddewo bajja kusomanga ne weekend, naye nga kyonna kyonna kiyimiridde eri basomesa. Support staff mbadde nkuwa wano ebyokulabirako nti mu ggwanga erya Italy n'amawanga ageeweeru bo kati ensonga y'okugema bagitutte nga eri compulsory. Okugema eri abakozi, bw'oba toli mugeme nga tolina green pass togenda kuddamu kubeera nga oweebwa omulimu. Naye ono kyajja mpola mpola ne batugamba nti no job no job. Mukulu w'omukulembeze w'eggwanga era minisita w'ebyenjigiriza bwe yagamba abasomesa abo, naye bo bagamba nti bakkiriza okubanga bagemwa. Tusuubira nti omwezi guno ogunaggweerako eddagala liriwo lyonna lyonna expiry yaalyo ejja kubanga etuuse. Lyonna neririwo erigenda mu maaso okugemwa kati lirina okubanga ligweddeko ennaku z'omwezi nga 3 guno omwezi olwaleero 17. Kati abantu abasooka okubanga bagemwa bw'obanga bafuna jaabu yo mu mwezi guno gwennyini ogwa September, tugeze bafuna AstraZeneca, olina okuddamu okufuna jaabu eddako mu December. Naye ng'ate bano baataddewo enteekateeka bagamba nti olina okuba ng'oli fully vaccinated. Naye ndowooza kansooke negatte ku Robert Mutebi ono bw'aba ali set tubeere nga twogeramu ensonga ez'enjawulo mpolampola. Tujja kubeera ne ku kino kyennyini tugatteko n'ekyajjo, ensonga egenda maaso, ensonga eya kafyu, ensonga ey'okutulugunya abantu mu mbeera eya COVID-19. Kikyasoboka abantu kugondera ebiragiro oba tekikyasoboka? Kale kamwegatteko wano ali mu kibuga Makati tulabe ekibuga bwe kikedde n'embeera yonna ey'okukwasa ebiragiro ebya COVID-19. Tugende maaso Robert Mutebi mpola mpola tulabe nga tumanya ekibuga bwe kikedde ate nkya y'olwaleero.
ya neyanziza nnyo neyanzege Muhammad Wamala n'abalabi baffe ku SOT TV. Saawa zino nabasuubiza olunaku olw'eggulo nti nja kutambulako mu bitundu eby'enjawulo tubalageko ko butya embeera bw'ebeera mu budde obw'emisana vis-a-vis bwe kibeera ate mu budde obw'ekiro nga poliisi ate egenda maaso n'okukwasisa ebiragiro bya kafyu nga pulezidenti bwe yatugamba naye ate ne yeerabira okukwasisa ebiragiro ebirala era omukulembeze w'eggwanga ate bye baateekawo nga tugenda mu miggalo egy'enjawulo. Bwe tutuukidde mu kibuga olunaku olwaleero oyinza okugamba nga akeedi ndowooza zonna ezaali zigaddwa ezaali ziganiddwa okulabika nti ziggula zaggulwawo dda. Tetumanyi zaggulwawo mu mbeera ki zagoberera oba tezagoberera eyo sijja kugendayo kubanga anyinza okulabika nti ate nyanika abasajja bakatonda bazzeemu okukola oluvannyuma lw'omuggalo ogubanyigiriza ennyo n'olwekyo mu akeedi sijja kugenda kusampulinga kiriyo naye nga ekikulu ekisinga saawa zino kwe kubalaga butya embeera bweri mu kibuga. N'olunaku olw'eggulo ebitundu bye twayiseeyiseemuko obudde obw'essaawa emu kitundu mekaawo twasanze nga poliisi era zigenda mu maaso n'okuyiwa wamu n'okwonoona emmaali y'abantu be bagamba nti bakola mu budde obutali butuufu mu budde obwa kafyu. Nze kyendowooza nti si kituufu abantu oba oliawo wakiri bandi balese ne bakola okutuuka ku ssaawa nga 2 oba 3 kubanga embeera bannayuganda gye balimu si nnungi. Ki ekiri mu kibuga ekifaananyi ekituufu kaakati kye twagala okulaga gwena ali ku SOT TV nti ekibuga oyinza okugamba nti kyo kyeggula ne kyeggulira ddala bingi ku byateekebwawo biyinza okuba nga tebigobererwa naye ekisinga obukulu mu Kampala wakati abantu ekya masiki kyo abakikwata bukusu abasinga obungi abazirina bazitaddeko abazitadde mu bulago bazitaddemu naye nga ekisinga obukulu mu Kampala wakati abantu bagezezzaako nga bw'owulira okulabika nti ate bambala masiki baziteekako era nga abantu bo bakomerawo ddala okulabika nti bakakkalabya emirimu mu kibuga wakati nga bogenda maaso n'okulaba. Tukyali bubezi mu ssaawa emu naye olaba nga kumpi buli wamu wali bize ajjamu ku nguudo ne stage z'oku nguudo naddala za takisi zirina okubeera mu paaka enkadde oziraba nti nazo ate zijjudde motoka zijjudde sayidi ne sayidi ku nguudo ez'enjawulo naye nga yo paaka enkadde we tuyitiddewo njagala okutegeeza nti yo tennaggulwa mamba zikyaliyo n'emmotoka ezikuba tiya gaasi ezo zo zikyagumbidde ddala mu paaka enkadde wamu n'amagye gakyaliyo ate naggulwawo naye ebyo gyebiri ate okutangira abayinza okwagala okulabika nti oba oliawo batanula okulabika nti bekalakaasa nga baagala okulabika nti bayingira paaka eno. Tugenda kubanga tukutambuzaako oba oliawo ku nguudo ez'enjawulo obutembeeyi bomwe buli mu kibuga abagenda maaso n'okutunda emmaali yaabwe KCCA bweba tennaba kujja oba oliawo kuba kyaggwa naye nga bw'otunulatunula ku mbeera eri mu kibuga wakati nze nagambye nti nja kuleetera ebyokulabirako nga bwe neebuuza ekibuuzo nti COVID-19 akwata kiro wokka oba n'emisana akwata kubanga abannaffe aba poliisi bakalambira era bagenda mu maaso n'okulabika nti abantu babanyigiriza mu mbeera emu oba endala nga babagamba okuva ku midaala gyabwe abeeyiya olw'eggulo akati ne weebuuza nti ate abeeyiya emisana abo tebasaasaanya bulwadde. Kyekibuuzo kyenjagala twebuuze n'olunaku olwaleero nga bwe tubalaga embeera eri ddala wakati mu kibuga nga bwogenda mu maaso n'okulaba omulabi waffe owa SOT TV. Embeera yeeno ekibuga bwe kiti bwe kifaanana omuddo ogwali gutandise okukomawo mu nnaku ziri pulezidenti ze yatuwa ate era still njagala okutegeeza nti ate gwaweereddewo ddala kubanga bagulinnyiridde ate ne bagumalirawo ddala. Ekibuga kyonna kumpi kijjudde emizindaalo gy'ababuulira enjiri we tuyingiridde mu kibuga ku ssaawa ya Queen nga ababuulira enjiri kumpi buli wooyita be basingawo aneeno yonna gye tuli era ababuulira enjiri kumpi be bali buli wamu gwe wenna agenda maaso n'okutulaba bayitirivu nnyo nnyini ddala nga boogenda maaso n'okulaba. N'ogamba nti yeffe embasiso yeffe byakulwanyisa byo tulangiridde obuwanguzi obutalabikangako tulangiridde obuwanguzi mukama obutalabikangako tulangiridde embaga ezibadde zeesiba ekibuga kyekyo oli aleese disco namba anagiteeka mu kibuga nga boogenze maaso n'okulaba naye nga ekibuga akutwalizaamu bwekiti bwe kifaanana abantu bakomawo abantu bagenda maaso n'okukola ebizimbe byonna bye twaleka nga oba oliawo tebinnaba kuggulwa olaba nti byagenda maaso n'okuggulwawo okuggyako abo abatonotono
obaoliawo abaagaana abantu ogenda mu maaso n'okuggulawo nga tebasasudde oyinza okugamba nti ate bwe babadde tewannaba kuggulawo ekikuubo kyo tulingizaayo tujja kuba tukomawo mu kikuubo obaoliawo mu programu ezinaddako naye tulingizaayo nga obaoliawo olaba nga enteekateeka nayo ekyali nnuŋŋamu okwawukanako nga bwe kyali twasemba okubeera wano nga kwalisero yonna nzigale naye kakati tulaba nti amaduuka agamu obaoliawo bagenda maaso n'ogaggula tetumanyi lwaki amalala simagule naye nekyo tujja kubanga tukimanya era jjukira ntwasemba okuba wano nga n'abajesiko nabo bali mu kaaba bagamba nti babagambye okusasula emyezi gye bataakola naye olaba nti awamu waggule awalala si waggule ekitegeeza nti embeera mu akeedi ezimu erabika ebadde tennaba kutereera naye ng'abantu bakeera kuyiwa maali ku sayidi ne sayidi z'obuguudo buno obwatekebwawo obw'ab'ebigere ne bagenda maaso n'okulabika nti beeyeeya embekulo yesinga obungi mu Kampala enkya ya leero kubanga buli wooyita bataddewo omuzindaalo abatunda ababuulira enjiri abakola buli kimu bebo boogenda maaso n'okuwulira mu background omulabi waffe owa Soul TV bw'otunula waggula eri ku Namirembe Road olaba nga abantu abayingira ekibuga nayo bangi ddala abayingira ekibuga naye ng'okutwaliza wamu Muhammad Wamala n'abagenda maaso okutulaba tulaba nti ate obulamu mu Kampala bugenda buddawo mpola Kampala okwawukanako n'ebibuga ebirala etuze tubalaga bo abantu baamu ate ekya masiki kyo bakyembracinga abantu bazambalira ddala awatali akukakibwa wano tugenda kuba tetusukkawo paka empya etuli wano kwaliseero amaduuka gawaggulu ndaba kumpi gonna gakyali maggale ensonga tetunnaba kugimanya Namirembe Road bwatyo bwafaanana embeera mu kibuga ate bweti bwetambula abatunda ebintu nga bino bagenda maaso n'okutunda abantu okweyiiya n'okudda mu bulamu nga bwe baalimu olaba nti ate kigenda mu maaso mu Kampala awakati Wamala kankuddiza omuzindaalo ogenda maaso n'okuweereza tuwagadde tubalagekoko akatonotono ku kibuga bwe kifaanana obaoliawo n'abantu abangi abali mu kibuga nga bwe twebuuza nti COVID-19 yakwata ekiro kyokka abannaffe abapoliisi ogenda maaso n'okulabika nti abatulugunya abatunda obuntuntu obutonotono kwabo abanyuse ekikeerezi kyekibuuzo kye twebuuza bw'abanga takwata ekiro kyokka nandirowoozezza nti abantu ng'abo mu kifo ky'okubayiira emaali yaabwe bandibadde babakwata bulungi nga obaoliawo bwe bakwata abeeno abakolera mu bifo ebirimu omujjuzo ogw'amaanyi genda maaso n'okuweereza nange kantandule ku bigere ate neeyongereyo tuyanzanyi Robert Mutebi okubanga otuwadde embeera ate ekibuga nga bwe kikedde ndowooza ekibuga kati kirimu kosanite abantu mwe bali naye ndowooza abantu bakkiriza nti balina okwambala mask kyekintu kyekiyinza okuba nga kituyamba ekyomujjuzo kyo oyinza obutabaako kyokikolera kubanga tubali tulengeranga n'emikolo egy'enjawulo egy'abakungu ba gavumenti bennyini nabo nga ensonga y'omujjuzo ensonga eyatonsemberanga nabo ebalemerera ne bagamba nti ekintu kyatuyinze obuzito abantu nga tuna kyakubakolera naye ng'ekikulu omusinga abeera ayambadde mask n'anaaba mu ngalo kyekiyinza okugezaako ndowooza kutaasa jo distance kizibu okulabika nti bajja observinga bw'oba osobola okuobservinga naye bwe kiba kiganye wakiri kakasa nti oba otambula ate mask ebeere nga eri kumwa kyekibuga nga bwe kikedde olwaliro embeera ekyali nnungi twalengedde jjo ffe babadde wali ekireka ku ggaali ey'omukka ng'etomedde obanga emmotoka eriwo yatomeredde eggaali y'omukka nga tolina gw'ogamba nti vaawo embeera nga yakutaasa bulamu naye ng'ate oyinzaga nti ate utaasa obulamu naye ng'ate mu bwerinde oba okusiga ekirwadde ekya covid nga buli omu ayogera bibye naye Katonda ndowooza abadde wa kisa nnyo ery'eggwanga erya Uganda kuba ddala singa covid yabadde nga mungi nnyo awo simanyi baavuddewo naye tumanyi bwe kigenda kubeera nga kikolebwa abaali padero nga baziika covid wabanga yali mungi nnyo eyo weeks 2 zaggwako dda ennaku 14 omukulu enanga yatugamba nti agenda kudda atuwe alipoota n'abakulu ba ministry nti embeera aliyeetya naye kyali kirungi ndowooza covid mu ggwanga erya Uganda batulaze nti ne cases zongedde okuba nga zikendera so twongere bwongezi maanyi nga mu mbeera ennyini ey'okugema gwe nawe gwe bagemye kkiriza okulabika nti ate ogenda mu maaso okugondera ebiragiro ebirala ebitangira ekirwadde ekya covid kubanga okugema si password yabutakwatibwa covid abagemeddwa tebandifudde covid kitegeeza nti genda maaso wadde weegemye omazeeyo certificate ogina bulungi oba wakafuna empisa emu oba ofunye eyokubiri genda maaso okulabika nti ate era ebiragiro ebirala ebyatonsemberera ebyokwambala mask
ebyokukozesa sanitizer n'okunaaba mu ngalo ne sabbuuni obeere nga obigoberera bulungi. Mbadde nkyakuwa ensonga eya ministry okutwaliza awamu nga bitambula okulabika nti bamaliriza eddagala. Baatugambye nti tusuubirayokko doses endala wakati w'omwezi guno ogwa Septemba n'omwezi ogujja, naye nga ebyaffe lennyini ensimbi tetunaba kufuna ffe nga ffe. Ensimbi gavumenti yateekawo oba ze baaweerezayo kubanga batuwa eddagala, tubaali tukyali ku donations abatuyambako okutuwa. Amawanga agakatuwa eddagala mulimu bannaffe aba Norway, mulimu bannaffe aba Bufalansa, mulimu aba Bungereza baatuwa AstraZeneca gye buvuddeko awo, ate n'eggwanga erya America eryakatuwa Moderna gye buvuddeko era awo katono nnyo wiiki ewedde eri baatuwayo ka Moderna dozi nga 6 mu ziizo. So bw'obanga ofunye chance ey'okugema genda bakugeme. Likyali tonotono mu bitundu ebimu naye kijja kukola bubi nnyo ate n'ettono eririwo bw'obaana tugamba nti ate ennaku z'omwezi 3 zaatuuse ng'eriyo ebitundu ebitagemye. Bagambye nti bagenda kubonereza disitulikiti ezikoze obubi. Ba DHOs balina okuba nga bongeramu amaanyi n'okusawo strategies ez'enjawulo okulaba nti basikiriza abantu. Centers tulina okukiropera ministry. Centers ezimu ogendayo nga tuli myaka gino twafunye complaints ez'abantu either babeera nga bali idle naye omuntu bwagenda nga tali mu category ey'okubanga agema wadde weza emyaka 18 abamu tebabagema. Kati mu kifo ky'okwonoona eddagala ono omuntu agenze nga wa myaka 18 wadde tali mu category ey'abano first category yateekebwawo, bannaffe abasomesa, bannaffe banne security, bannaffe abasawo, mubageme bonna abantu abazze okubanga bafuna jjaabu okusinga okulyonoona ate okuteekamu ensimbi endala ez'okulya. Kijja kulabika bubi nnyo nti eddagala lyokeddwa naye ng'ate abantu abalina okuba nga bagemwa ate bagemeddwa. Mpolampola ekibuga nga bwe kikeddewo ekyo okirengedde naye ng'ebintu si byangu nnyo. Nga bwe nagambye nti olwaleero tulindidde abakulu kye baatuddemu olunaku olwajjo. Tulinda minisita ajja kuba nga atubuulira, Dr. Chris Baryomunsi ye minisita w'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga mu cabinet era mu gavumenti ya Uganda. Ajja batubuulira bakkaanyizza ku ki olunaku olwajjo enteekateeka ey'okuggulawo amasomero. Abaana batudde almost omwaka mulamba n'ekintu, abaana bagenda mu 2 naye ng'embeera mu kusinza ku proposal gye baali baleese baatugamba nti embeera eno egenda kubeera automatic promotion. Mujja kufunayo ka remedials awo makkati awo omwana bamweyo ka test katonotono asesetuke ate agende mu kibiina ekirala. So enteekateeka bwetyo bweri naye nga bikyalimu obuzibu. Bwetudde mu lipooti wano kansooke nkusomere katono nnyo olabe abakulu bwe baakoze mu nteekateeka ey'okwema, olabe lipooti bweraga nti obaolyawo wakyaliwo obuzibu bwetaaga okubanga bulongoosebwa. Disitulikiti ezasinze okuba nga zikola bulungi era bano bwe tugamba nti singa bano abatakola bulungi eddagala balijjeyo baleete baliwo bano abakola obulungi. Mulimu bannaffe bw'ogenda mu Busoga, disitulikiti y'Ejjinja yeesinze okuba nga ekola bulungi mu kugema, yafunye obubonero 17.9%. Bw'ogenda South Central Kyotera be basinze okukola obulungi mu kugema bannayuganda oba abantu bafunye obutundu 16.8%. Bw'ogenda mu Kigezi Rukiga yasinze okuba nga ekola bulungi erina obubonero 15. Bw'ogenda mu Ankole Shema yasinze okuba nga ekola bulungi. South Central Mpigi yasinze okukola obulungi. Bw'ogenda mu Bunyoro Kikuube yasinze okukola obulungi. Kati kagende ku zasinze okukola obubi ze tugamba nti bano bowakiri babajjeko vaccine kuba tetumanyi nsonga ze bawa lwaki abantu bagenda maaso kubanga babagema. Eddagala baali bawa naye batudde nalyo butuuzi abalyetaaga tebali bawa beekwasa nti oba olyawo ate waliwo misinformation. Abantu abamu balina mental rigidity nti obwongo bwabwe bwasibiraawo. Oli kye yafuna n'afuna emmesage esooka nti baŋŋambe bwange banja kufuna kino n'ataddayo kwebuuza ku musawo we ate n'atwala ekyo ebbanga lyonna. Disitulikiti esinga okuba okukola obubi West Nile ye Terego, bano bali ku bitundu 33. Bw'ogenda Toro Bunyanga yesinga okukola obubi. Bw'ogenda mu North Central Buvuma yesinza okukola obubi. Acholi Amuru ekoze bubi nnyo. Bw'ogenda ate waliwo ne disitulikiti ya munnaffe Ssaaba Minisita nayo erimu disitulikiti zikoze obubi. Eno yali bali teriimu disitulikiti y'e Kakumiro. Omubaka omukyala w'e Kakumiro Ssaaba Minisita munnaffe Robina Nabbanja disitulikiti yo yino tekoze bulungi mu kugema ate gwe ssentebe wa Interministerial Committee on COVID wali badde oteekamu amaanyi n'okubiriza abantu bo okubeera nga babagema. So mu Bunyoro
bannaffe abeka 10 nabo bali mu abo abatakoze bulungi mu kulabika nti bagema abantu naye ng'ensonga zibawa zezo zitwogerako bulijjo misinformation obubaka obukyamu abantu bwe bafuna n'abantu abagenda mu maaso kiri ekyali mu parliament twakirengera wiiki ewedde omubaka ate bwe yavaayo naye n'atekawo embeera eyo ey'akasatiro naga nti yabadde asanze vaccine ezali ziseeko ennaku minisitule yayangwa ku olwo kyakola bulungi bonna ne bava ne barespondinga minisitule yarespondinga ate n'ekitongole ekyeddagala etterekero ly'eddagala nalo ne livaayo ne respondinga negaa nti ekigenda mu maaso vaccine zo zikyaliko zitwogerako zonna ezigenda mu maaso okukozesebwa akadde kano zikyaliko naye nga bawa bubaka n'abalala ministry teyambyeko logistically waliwo abantu abeetaaga okuba nga bayambibwako mwabasuulira vaccine ne muziteekeyo obuteesi ne mutabawa ntambuza yaazo ena tezina cold chain bantu bagaa tugenda kuziterekawa storage naye ekyali buzibu so bayambeko buli omu abeere ng'akola kyateekeddwa okukola okusinga otutiisa nti tugenda bakolako tugenda bapanishinga mubayambeko mwebuuze lwaki abantu bano tebagenda mu maaso kubeera nga bagema abantu wadde vaccine mwazitwalayo twalengera mu Kampala abantu bakola oba ministry yagezaako ne take-out centers ennene bwe twagenda Kololo abantu abasinga obungi bava mu bitundu n'abatali bannakampala bajja ne bagema so ndowooza proposal ebeera nnungi bw'ogenda ku bitundu nga bino ebitakoze bulungi nagaa nti tukole outreach tugende mu bisaawe oba ebyamasomero oba ebisaawe ebyamalwaliro abantu bajje bonna babeere nga bagemwa n'abantu bano muggyemu obukwakulizo eri abantu abamu nga bo baalookinga abasawo abagenda mu maaso okubanga bagema nga bagamba ffe baatugamba basawo bokka bwe tulina okuba nga tugema baatugamba basomesa bokka bwe tulina okuba nga tugema baatugamba bakuumaddembe tulina okuba nga tugema abantu abazze bonna kasita abeera ng'ali mu kategore ey'emyaka 18 nze mbadde ngamba nti mwali mugemye okusinga eddagala okwonooneka abantu bonna bagemwe nga babeera zze mpozi bano abaana abato abali mu myaka 12 ate benteekateeka yaabwe eya Pfizer gye baatugamba tennaba kubanga etuuka abo bo mbakube baddeyo kubanga bo enteekateeka yaabwe ekyalina study ezikyalina okubanga zongerwa okuterezebwa naye bano abali mu myaka egituukiddwako bo mbageme okusinga eddagala okubanga lyonooneka obwonoonesi embeera bweti bwetambula mu ggwanga erya Uganda mu nteekateeka ey'okugema naye nga bwe tugambye nti ekiriwo kyonna ekirina okubanga kimalawo embeera ey'okugula amasomero nteekateeka yakugema baagala okugema abasomesa 55,000 naye abaakagemu akadde kano tubuzaayo ennaku zino ziringa 13 okumalako omwezi ogw'omwenda guno kubanga ate yensaleesale oba expiry naye baatugamba nti oba oli awadde libeera nga ebbanga liweddeko waliwoko ennaku entonotono ze liba liyitamu naye bwe nkwano ebibalo bibaakagemako bannayuganda bwe twogera as of yesterday oba olwajjo olwazibidde babadde bakagema bannayuganda akakadde kamu mu 67,778 ku doozi zetwakafuna zenagambye twakafuna obukadde bwa doozi eza eddagala ligema ekirwadde ekya covid obukadde buli 2,700 n'obutobitamu eddagala tugenda maaso kukosa ye Sinovac mulimu Moderna ne AstraZeneca so bannayuganda mugende ffe tubakubiriza nti mugendeyo information kyekikulu bw'oba ogenze weebuuze sooka weebuuze kubanga ate twalabako ssente ezimu esinga obungi bawandika buwandiisi bantu ne bagema kikyamu okugema omuntu ate nga mulwadde wa covid-19 ndowooza ssente ezisinga obungi tewali basooka kukebera abantu bano bakubuuza nti walwalako covid abantu abasinga obungi bajja mu rush ate basooka kubuuza nti walwalako covid kati muwandika buwandiisi omuntu n'omugema kijja kuba kya bulabe nnyo ate kiyinza okuviirako ndowooza ne side effects nga bagema ng'ate obadde mulwadde owa covid oyo olina okusooka okulinda n'osooka owona covid ne balyoka bakugema n'ensonga ndowooza eya matching naye kyalina study ez'enjawulo kubanga vaccine ze tulina so far waliwo ezitagatta kati abaafuna Sinovac talina gatta na AstraZeneca kuba AstraZeneca yasooka okubanga akozesebwa ono tagattibwa kubanga ye efficacy ye ate ntonoko bw'ogigatta ne AstraZeneca kuba AstraZeneca abaagemwa olina okuddayo after 8 weeks 8 to 12 weeks myezi ng'esatu naye ate bw'otunuulira ono Sinovac olina okuddayo after 4 weeks kitegeeza nti omwezi gumu oba olina okuddayo ofune ate gundi endala ze weeks ezo nnya ate ng'ono waakiriye
span ye mpanvuko okusinga time limit ye mpanvuko okusinga ate no eyabanaffe aba Sinovac. So tagattibwa neyo message nayo n'ogwenda n'okimanya kubanga mukasattirawo olwokubanga mwagala okufuna certificate nga akamu kabonero oba ekimu ku kiragiro kyoteekeddwa okuba nakyo omuntu ojja kukola olukujjukujju nogaa nti abangema kanzireyo nfune n'endala kubanga abamu bajingirire n'okujingirira ebiwandiiko ebya certificate oli kyebamugemangako naye olwokubanga ayagala certificate agenda bugenzi atinaga nti nkolera certificate ne bamuyingiza mu data. Kitegeeza nti obeera otadde obulamu bwo mu katyabaga oyagala mulimu naye ate obulamu bwe businga ndowooza ekikulu singa onookwatibwa ekirwadde nga tewagemwa kubanga okugema tekuwonya COVID-19 naye kwongera ate omubiri nekugongeramu amaanyi singa obeera okwatiddwa COVID-19 oba oliawo notayisibwa bubi nnyo singa kibeera kikkuta tekikkuba wansi mangu tugamba obeera ofunye COVID-19 oba obonero bwonna obwa COVID yangu okulaba omusawo kikuyambako nnyo kubanga longo COVID ye okujjanjaba effects eza longo COVID ng'okwatiddwa COVID kibayita longo COVID n'omusimattuka n'omuwona naye n'osigala ng'olina obuvune obwa COVID bwe yakulekako kibayita longo COVID nti kikola bubi nnyo singa ogenda ng'obudde bugenze. Longo COVID effects zibeera z'amaanyi okusinga ono ayanguye okubanga ajjanjabwa n'asimatuka ekirwadde ekya COVID. Akadde kagenzegenze sisuubira nti nja kubanga nsinga wano olwaleero njagala okubaagaliza weekend ennungi njagala mbaagaliza sabbiiti ennungi naye wakati mu kugenda maaso tubeere babuvunaanyizibwa tubeere responsible eri obulamu bwaffe eri abantu abalala banneibabo tusasaanya COVID ng'ogenderedde kakasa nti bw'oba oli mulwadde genda we isolating genda bakebere bakonfirming nti ddala olina COVID ate obeere nga oyambibwa. Obuyambi gye buli eyo yonna malwaliro ag'enjawulo naye tugamba nti ne minisitule yongeremu amaanyi eddagala lijje abantu balifune abantu babageme n'abo balirina nze mpa kirowoozo kyange muli bajjeeko abakoze obubi abagamba nti aliyinza okuba onoonekako liveeyo ligende mu centers zino oba ebitundu bino ate ebirala byo ebisobola okuba nga bigema abantu abageme okulabika ate ng'eddagala teryonooneka kijja kukola bubi nnyo okubanga eddagala lyatuweebwa buweebwa ate lyonooneke kitegeeza ne tunaafuna ate tujja kuba nga tulyonoona bwonoonyi eri abantu balina obwetaavu bo nga badduka buddusa olulira nti COVID-19 waliwo sente egema obasanga wano nga tewali n'omusanga ku ndala nga tewali naye ng'ate bali abalala batulina n'obutuuzi kambagaliza akaseera akalungi naye nga tuwumbawumba njagala obajjukiza ku Titanic mujjukira emmeeri eyo eyasinkinga yatomera ki iceberg ennaku z'omwezi zaali 15 omwezi ogwa April mwaka 1912 abasinga mugirabanga firimu naye it is a true story kale yavaako abantu bangi baafa yali etissa abantu nga 20,000 n'ekintu yali ku maiden voyage ng'etandika okutambula mwaka ogwo gwegambye ennaku z'omwezi 15 April 1912 naye nolwaleero bw'ogirengera abasinga firimu omugiraba eya Titanic mulowooza nti byali naye it's a true story eyawandiikibwa olw'emmeeri eyo eyasinkinga ng'etomedde ki iceberg. Ngenda kujjukiza n'ekyo tuwumbe mba olwaleero mbagaliza akaseera akalungi ne weekend ennungi tudinga ne sabbiiti ejja mubeere bulungi bannaffe ate nga tugenda mu by'obukulembeze ne Apollo tusiime mbeere bulungi.